Bobi Wine wayola emisege, abantu abadduka mu Uganda nga bali ku misango gya kuleepinga bantu. Umaru Kisekka waleepinga jjajjaawo n'oddukira e South Africa. Muli ku misango gya kukwata bwana, mwerimbise mu struggle. Muwemula buli omu. Nabagamba wano teriiyo struggle yonna mu nsi yonna wadde mu byafaayo yali ekulembeddwa bawemuzi n'esucceedinga. Bamaliriza n'abakulembera bamulidde. Kati kye baliko. Tunuulira abasajja Museveni be yajja nabo, gwe Museveni gwe muyita fala. Ba professor be baali mu struggle ye, ba dokita, abantu abobuvunaanyizibwa be baleeta enkyukakyuka gye mujjawo kati. Tunuulira abaleeta enkyukakyuka gye mujjawo, nammwe abaleeta enkyukakyuka. Gwe mu bantu bonna abakwetoolodde, Bobi Wine, ba Eddie Mutwe, bw'ogenda okuwulira olwanirira ba Machete, simanyi Nuuwa Mutwe, simanyi baani, abantu bakifeesi b'oku kyalo. Mbu be baleetera Bannayuganda enkyukakyuka. Kati kabakuwemule obategeere, kabakuwemule obawulire, kabakuwemule. Gwe yabawa importance nga buli gwe wasanga nga ono asinga Ofwono Opondo, ono asinga minisita wa Museveni. Kati obawulira. Oddire omuntu eyadduka kuno ogw'okuleepinga jjajjaawe omuwe importance, kati omuwulira. Struggle mwagikulembezesa bajega kuwemula bantu, kati bakaba kuwemule. Nabagamba wano bajja kuwemula buli omu aggweeyo, batandike famire yo, batandike abaana bo, batandike mukyalawo, bamalirize nga naawe bakuwemudde. Kati kye baliko. Basookera ku Nyanzi, mutabani wammwe, baabo Eddie Yawe. Kati bali mu loopu, naawe bagenda kumaliriza nga bakuwemudde. Gwe yaboola, tetulina kyakukolera, leka bakuwemule. Kubanga baawemulanga abalala ng'okiyita kyamakulu, ng'olowooza tebajja. Omubi aba mubi, nze nkubuulira. Ekiso kitema eno n'eno. Emisege gwe yajoola, leka gikuwemule, totuleekaanira. Ayagala okugenda ebweru, wandiika ennamba z'essimu. Ewaffe akasente k'oteekamu nga visa ekuli mu ngalo. Dubai yatuwadde emikisa egy'abaana abalenzi n'abawala. Mugenda kuba mukola ku bisaawe bya nnyonyi nga bakkiriina. Salary ali 1,300,000, bakusuza, bakuliisa, ate era nga bakujjanjaba. Okola essaawa 8 buli lunaku, bakuwa olunaku olw'okuwummula, contract ya myaka 2. Era nga totunoonyaako ku nooti 7 6, 7 6 21 51, oba nooti 7 4 6 52 44 18. Ogenda kuba onfuna butereevu. Nze Calvin Kayanja, pulezidenti w'abankuba kyeyo.